oli. Wati babalaba.
buuzaako ku bantu mutule wansi omukyala ababuuzeeko ate katonotono Nalongo wa Ssalongo e Namuŋŋuuna kubanga batugamba nti bw'obuwa bwe buboggola embwa eba n'amagezi n'okusinga omuntu tegeera naye pusi bw'ogitera ku sowaani ng'egenda ate bba kugamba bw'obulya obukaaba bupusi Nalongo yakyogedde sife wangi liita munasema banamu Omukwano guva wa Katonda